Abechibina echa NUP bazemu okwambala enkofira eza red. Bobby Wine principal omukulembeze w'ekibiina agamadde okwambala enkofira eza red si musango. Era bazemu ne bazitongoza bupya. The Buzz UG kwetuli tukugamba subscribinga onyigene kukadeka notification osobola okubanga ofuna updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo kyemukola kyamanyi ddala kubanga mukye 10 de kumukutu. Mwaka gwali gwa 2018 Bobby Wine principal yatandikawo ekisinde ekya People Power. Era enkofira za red webumu kubonero webwakozesanga kulaba nti babera banjawulo ku bantu abalala. Tuwa tutandika mwaka gwa 2022 era Bobby Wine yatandikawo ekibiina ekya NUP. Okuva mu kisinde ekya People Power beyibulamu ekibiina ekya NUP era ne bagenda maaso nga bambala obukofiira obwa red. Era tubatuka mu campaigns akakiiko k'ebyokulonda kekaso okukuvayo ne kagamba ab'ekibiina ekya NUP okulekerawo okwambala enkofiira eza red era ne bagana ne posters zaabwe ze bali bakoze nga bambadde obukofiira bwa red. So akachiko kebyo kulonda kikaso kukuvayo ni kabagana okwambala enkofira eza red oba emyufu. Tuba tuli awo na maje gavayo nga gabategeza nti enkofira zawe eza red zezimu kubwambalo oba zifanana ebyambalo bya maje. Era abana batandika okukwatibwa abali basangiddwa nga bambadde enkofira eza red era abantu ne balekerawo okwambala enkofira zino eza red ab'ekibiina ekya NUP. Naye esawa zino Bobby Wine akamiona gamba nti tuino kutandika okulaba nti twambala enkofira eza red era azemu nazitongoza bupya agamba nti okwambala enkofira eza red si musango. Bobby Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform era agamba nti n'abaana abakwatibwa olw'ensonga eno nti bambadde obukofira bwa red bakwatibwa mu bumenyi bw'amateeka. Era agamba nti teri mwana gwe bali basimbye mu kkooti nga bamuvunaana okwambala enkofira eza red kiraga nti si musango okwambala enkofira eza red. Yesonga lwaki avude nategeza bona abali mu struggle bona abali mu kibiina ekya NUP okutandika okwambala enkofira eza red oye Bobby Wine principal. Bobby Wine principal agamba nti yeewuunya ebitongole bya security ebiri mu ggwanga agamba nti birina side gye bitekinga. Agamba nti ebitongole bya security biri mu kyekubira. Bobby Wine agamba nti munnamawulire Andrew Mwenda fena katambi twakalabye ng'ayambadde engoye za magye full uniform ng'aline mu nnyonyi ya magye. Naye bannayuganda bamu bavudde ne beemulugunya ku nsonga eno tewali kyakoleddwa. Ono tebamutaddeko musango gwonna gwonna era ekyewuunyisa omuduumizi w'eggye ery'okuttaka Lieutenant General Muhoozi Kainerugaba yavudde n'ayogera nti tewali musango tewali buzibu bonna bonna munnamawulire Andrew Mwenda okuvaayo n'ayambala full uniform ey'eggye erya UPDF. Ekyewuunyisa naye Bobby Wine agamba nti abaana just babasiba lwa kwambala bukofiira oba red naye omusajja n'ayambala full uniform n'agenda ne munyonyi ya magye abasajja ne bamukubira ne saluti naye ne muvayo ne mugamba nti tewali buzibu bonna. Kikulagira ddala nti waliwo obuzibu obw'amaanyi bano bali mu kyekubiira. Abaana bangi bakwatiddwa nga tebalina musango lwa kwambala obukofiira obumyufu naye Bobby Wine agamba nti tewali musango gwonna gwonna era agamba nti ye tebamukwatangako. So bakwata abo abatasobola kwerwanako naye Bobby Wine agamba nti si musango okwambala obukofiira obumyufu era esawa zino wenjogerera Bobby Wine principal azemu natongoza obukofiira obumyufu era agamba nti abantu bonna abali mu struggle balina okutandika okwambala enkofiira emyufu struggle edemu etambule egende maaso. Oye Bobby Wine principal omukulembeze w'ekibiina ekya National Unity Platform wabula kyetutamanyi oba ebitongole bya security baana abawachas baana abaleka ne baddamu ne bambala enkofiira zaabwe eza red ne batabakwata. The Buzz UG ffe kwetuwe kulaba ntikutuusa ku updates zonna mu entertainment, current events ne sports. Mwena amaze kusubscribinga mwebale nnyo namwe abatanaba kusubscribinga ngena basaba nti musubscribinge munyigene kukadeka notification awo musobola kubanga mufuna updates zonna.